Olaba kyo nagambye nti abatembeeyi baffe kati waliwo bannabyabufuzi ambaga tebajja kuvaako kati tuba ng'ali mumenyi w'amateeka alemesezza ow'edduuka okukola ow'edduuka yasasula omusolo okukusasula omusaala ate ogamba tajja kukola ki tajja kuvaako lwaki bannayuganda tubasaba mubeereba babuvunaanyizibwa basolooza layisinzi biki kati ebizimbe bye tubeeramu mu kibuga buli kizimbe kisasula ground rate sente zaffe kanzu ne bamaanibasasula nibakusasuza property rate then nibakusasula layisinzi kakati ground rate tuba tusasula miliyoni satu wano e Lugogo buli mwaka kati kyebakoze bazongedde ne zifuuka mirundi emeka zaavudde ku miliyoni satu nezigaa ku miliyoni meka ana mu munaana kubanga wota bizinesi ate mwenna muzigi n'abatutula nenanyinibizinesi saagadde kyogera kunagambye nti nze mpuliriza nja kugenda nnondoole kubanga wabeerawo ogwakawala nogwakaki nogwakalenzi.